العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله جل جلاله كتون غرزو بدبواليرو tumusaba atuwe ekiro ekirungi n'akawungeezi kano akalungi, atutaase ebibi n'ebiyinza okukosa obulamu bwaffe n'eddiini yaffe mu budde buno bwe tulimu n'obudde bw'ekiro. Baganda baffe abajjulukuse, tusaba Allah akkirize bye basobodde okukola mu kumutya. Tumusaba akkirize ebyo bye basobodde okuteeka mu nkola mu mateeka ga enkumuliitu agali wano g'otayinza kukola n'omalayo. Naye bye basobodde okukolako tumusaba akkiriza asiime ebigaanye n'ebyo bye bakoze nga tebituukiridde, tumusaba asonyiwe, kubanga mu butuufu waliwo ebigaana nga si mputtu naye nga byalemye, ate waliwo bye tukola naye ne bitajjula. ebitajjudde tumusaba abajjulizeewo, ebiganye tumusaba asonyiwe. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi, ye mutuufu w'okubisa bw'ate abiyinako obusobozi. Wakati mu lugendo lwaffe olw'okusoma ekitabo kya Allah nga tukyejjukanya mu mpola mpola, nga tetupakuka kuba ate tulina bibuuzo bye twetegekera, ati tetuli ba gavumenti nti sirabasi eyinza okugwako oba obutaggwako, nga tusoma ku peesi yaffe nga tetunnasoma. Nsaba kwetondera buli musiraamu eyakoseddwa sitatimenti gye nnakoze, erabika nti kati ku mutimbagano yekutta kati seeka ekifaananyi wayogedde mbwe mbizza ewooma, seeka sebo bakubye embizi nga ndi wakati w'ennamba n'ebifi. Dawa nzibu nnyo gye mwolekedde baana baffe, naye ebyo temuli kantu wabula ekintu ye muntu yenna yakoseddwa gwe neetondera. Nkwetondera ng'omusiraamu gwe baatulugunyizza banno b'ovuga nabo pikipiki, banno b'okola nabo ku mirimu, nti bulijjo mwepanka yina embizi seeka agambye ewooma kati ndooza nammwe mugenda kutandika. Bwe mba nze nteekawo amateeka g'eddiini yammwe mulye, bali bagamba nti ani yabagamba okulya nti seeka nkata, sibwe nti mwera kutandika kulya? Bye tubasomesa bingi nnyo naye ku mbizi mwawulidde nga tuzuukisizi tubagiddeyo ekibadde kyabalume edda. Naye ntuusa okwetonda eryo buli musiraamu eyakoseddwa naye nga nze nga omu siina kye kinnakoseddwa, kuba nsuubira nti nayogedde kyenteekwa okubeera nga kyenyina. Obbagamba nti Allah ebintu ebiri haraamu bingi bye yatuziyizaako, naye ng'emyoyo gyaffe gikola ki? Gibyagala. Ani ayinza okummatiza nti tayagala bwenzi era tebunyuma muko? Ani ayinza okummatiza nti omwenge teguwooma? Abasiraamu nga bagunywa. Omukazi juzi wa traffic yagamba nga tuva mu Ramadhani tebitusinga okukwata baki, yagamba mukaaga ku buli mmeka, ku buli kumi 60% basiraamu, kitegeeza nti guwooma teguwooma. Ali togunywangako? Saba Allah leke kukukombyako. Lw'oligunywako toliwulira ekigambo, oliddayo n'osaala
So nti Allah subhanahu wa ta'ala bwatugaane ekintu aba atugaanye kigaane ye olwa okumanya kw'okwebuziba lwaki akikoze eki aba akituganye kuba yatugaana okulya ensolo etasaliddwa mu siraamu ninga ejjambiya zezimu oba okutegere n'ennyama yekiki zonna ziyiwa omusayi kyekimu siroza nti eri eka weeneyo giraki naye obwongo bw'omuntu taata kale mbeetondera abaakoseddwa naye nze abaakikoze siinaamu kaamuli nti nawuliddemu ennankane naye mmwe abaakoseddwa bannange mbeetondera okubasobyako kiba kituufu mu luganda kiba kituufu okukyogera bwe ntyo mbeetondera okubasobyako nsaba munsonyiwe ensobi gye nnakoze obwemba nnaseeredde rabbana la tuakhidhna in nasiina au akhtaana buli omu yakoseddwa mu ngeri ye okungojjeeko nze omulundi guli twalaba allah jalla jalaaluhu twalwa nnyo ku nabiyuna ibrahimu alaihi ssalaam jajja wabakkiriza ennaku ezo tuzze tusoma nga mbagamba nti abasajja abaisirayiri mu suratu lbaqara muno bangi muganda waffe haji kaggwa temumulabye oba oliawo yafiiriddwa mwanyi natuva kuziika allah amusaasire abaisirayiri abo allah nga aboogerako ebintu bingi naye ndowooza bannange ekiri mu palestine mukiwuulirawo ekitokota ne baganda baffe abapalestine tusaba allah abataase ku mulabe waabwe abawe obuwanguzi ku ye si basajja bangu waiz jaalna albaita mathabata audhu billahi min ashaitaani rrajim bisimillahi rrahmaani rrahim tuli nnyo ku aya eyo gyolaba twakagisomako ndowooza lesoni ziringa 2 oba 3 basheikhi wano bagigaziya waiz jaalna albaita mathabatan linnaasi ma maana almathaaba jukira lwe twafuula enju yaffe mathabatan linnaasi nantakkutwa bantu wakitegede nantakkutwa ogendayo nowuliranga ajekkuse naye ate ogenda okuwulira nga omutima gwo gugiwankire wankire oyagala okukola ki mathaaba mathabatan linnaasi twagifuula enju yaffe nantakkutwa bantu naye bantu ki abakkiriza bwowuliranga wagikkuta eyinza okuba enkeka eri mu buki mu bukkiriza bwo naye eri mathabatan linnaasi tekkutwa bantu wano mutafsiri yagamba yakulu la yakuduuna fiiha wataran teri agiggwa nyalwe muli baganda baana bange onookitegeera ekyo sheekhe omwana abo abaana batojja bamenyeramenyeramu kubanga abamu bambi oluganda lwetukozesa ali abaana bano tebalusanze teri agiggwa nyalwe ali abaana baiza okitegeera ekyo teri ayinza kufiiringa nti ali satisfied muyagimazeeyo agikkuse siwe kiri sheikh teri ayinza ga nti ye agikola ki okugjako nga imaani ye erimu embalabe oba oluwumu la yakuduuna fiihi wataran teri agiggwa nyalwe yaatuunahu bajja gyeri thumma yarjiuuna ila ahlihim ne baddayo emityana thumma yauduuna ilaihi aye ne bawulyanga balina obwetaavu okuddayo oko sulaiman eno teggwa allah yagifuula mutwaggwa nyalwe owuliranga ogyetaaga mu mutima gwo giwankira wankira ani kufanywa kutaaba
Waliwo omuntu abeera addicted kutaba ng'awulira ne waba awulidde buwulizi ebisubi ebinyooka ne binyookamu nga bookyeddemu kataaba asikamuuko. Adamu, Mungu yakutaasa kataaba tokanywa. Mwabavubuka emyaka gyammwe nga gyalinga myaka gyaffe gyalinga gyataaba. Ali abaana bakatwanywa taaba myaka gyaffe abavubuka nga olaba mu nnyindo bafubulwa bufubu tusinga ennyonyi zino ezikuba amasasi. Is sportisi lexi yaulide ono kali wabazeyi akateeka mu kamwa wawali nali wateeka mu kamwa n'akuba nga tayinza kuwulira nti amukkuse wabulabu ate nga balina ekisa sirabangayo balina kisa muswadaka nga baataba abaye akasikaku ne munne namugandi omponyeza mbadde nfa ekiki edoowo olwo nno oluganda olugumu lwoyokozeseza namuwa naasikako mpozzi n'ab'omwenge basaddaaka nnyo okusinga abasooda bagenda nakyo kitwala Sulaimaani okumuggyamu eccupa ya sooda ng'agiwa Isimaila nkata okanira obanga akudde erinnya ebbisi nga tebalisannyalazza naye omusajja atula ku kuleeti n'agamba banne nga gundi togira ng'ayagala naye agire ne bagira bonna naye omusiraamu okugira ne bekaba katunda ka bitaano oba kiki ebintu ebiri halaali bikaluba oba mwali mukigendereddeko kyanguyira nnyo omusajja malaayo okumuwa ekifi ky'enkoko nga kiriko obummonde kyemuyita ki chips naye kikaluba nnyo omukazi wo owa halaali okumutwalira chips bwe mba nnimbye muwanika emikono sirimbye mulinganze Sulaiman kyangu nnyo malaayo okumukolera ebimusanyusa byotasobola kulya mukazi wo owa halaali simanyi lwaki halaali erimu obuzibu kale agambye nti la yakuduuna fiihi wataran abagenda mu kibuga ekyo ku nju ya Allah tebasobola kugiggwa nyalwe nti bagikooye abada abada yaatuunahu bajja ne bagirambula thumma yarjiuuna ila ahlihim bwe bamala ne baddayo ewaabwe thumma yauduuna ilaihi atogera okulaba nga bakomyewo subhanallah olwo mukwano gwange yaŋŋaana akakola hijja abiri teri hijja ya 15 abiri subhanallah le mathabatan linnaas abantu tebajikkuta yaatuuna ilaihi thumma yarjiuun baddaye waabwe ate ne basiba engugu ne bakomawo allah weekityo bye yakikolera abakkiriza nga tebagiggwa nnyalwe baagala buli kaseera ogiddingana essanyu lyabwe n'obulamu bwabwe okutebenkera kwabwe ng'awulira atuuse wali naye essanyu lya Haji Kaweesa kwe kubeera nti atudde ku ssente ne bw'atunda poloti ne bamuwamu obukadde 10 nga tagendanga eyo yo tagibala hijja si ya buli muntu basiro liman istataa ilaihi buli muntu yenna yali atunze ku poloti yo nga mulimu ssente ezikola hijja n'otagenda obanga ya salaati zuhuri bwe yatuuka n'ogaana ogisaala sitaani emubuzaabuza ashaitaani yaidukum lfaqra oyamurukum bilfasha sitaani emutiisatiisa ndizikwateko oyavuwale wamakodo wala alinga oyina emikwano emibi naye ate wamugamba bulungi wamujjukiza ekyokukola kale mathabatan linnaasi abamu abamanyi bagamba mathabatan linnaasi bakyogerako ebintu bingi kubanga ekintu okusinziira ku bamanyi bannyini lulimi
agamba nti thuma yauduna ilaihi bamala nebadde wabwe ate nebakomawo la yansarifuna anhu munsarif teryagisibula mubali gisibudde wahuwa yara annahu qadha minhu watara naga nti ngisibudde lwakugigwa nyalwe munjikoye Allah omuvunizo muna agamba omulala majma'an aliyah Allah yajifulanga lyekuŋŋaaniro ly'abantu erikyasinza okuba eri eddene banna kifo kimu buli mwaka bwe bakuŋŋaanira abantu abawera emiliyoni esatu bwe kiba gyekiri nakino gyekiri nebagamba nti ja'alahu mahalla tashtaqu ilaihi arwah watahinnu ilaihi emyoyo gyabakkiriza buli kaseera giwulira nga giyina okwoyo ogendayo okwo gyoya abakkiriza mu sura emu suratu Ibrahimu aya 37 Allah abantu obutakkuta nyumba eno kwali kwanukula dduwa ya jajjani lwaki nti yakisaba abantu bagijjengako ate baleke gikkuta baleke kugikyawa wabula babeerenga emitima gyabwe gijoya Allah yagamba ati anti Ibrahimu musurati Ibrahimu yagamba faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim nti njagala onfuulire emitima gy'abantu tahwi ilayhim nga giyoyoye kujja eri abaana bange abali wano babalambule jukira nti in askantu min dhuriyatin biwadin ghairi dhi zar'in ntadde bazzukulu bange mu kisenyi awatali kikajjo tewali kisigwawo inda baitikal muharram naye sitidde nnyo kubanga waliwo state house eyekitiibwa enju yeyebbeeyi mu nsi yonna kakyavaga nti abazzukulu bange wano wembatadde tewali byakulya niye nsaba kasita waliwo ennyumba eno faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim njagala emitima gy'abantu girowooze ku baana bange bano bonna abantu gye bali mu nsi yonna naye Allah n'amugamba nti kakati nno bayite Ibrahimu n'agamba yita nti anti gwe tofaayo kiraki musajja wattu n'alinnya kasozi n'aga baŋŋambye mbayite mujje mukole hijja n'ayita woleza eddoboozi ero lyakomawa lyakomawa lyabuna ensi yonna buli eyawulira ajja kgenda wama ramaita idh ramaita walakina allaha rama lumu nabbi ali mu lutalo akonfrontinze n'abalabe embeera yakazigiziki allah namugamba nti kawansi oyo olwolubatu lw'ettaka olubakanyugire n'aluyoola n'alukanyuga naye allah namugamba nti wama ramaita idh ramaita lwe twakugamba okukanyuga si gwe wakanyuga walakin allah rama allah yakanyuga nerufuuka tiya gaasi omuntu omusanga lumusonsomodde ng'obugolo ng'agira bwati nga gwotema n'omulala bwati gwe terukkutte naye terukutte omulabe walakin allah rama allah yakanyuze kati Ibrahimu bamugambye yazina oyite abantu wa adhin finnaasi bilhajj yazina oyite abantu bajje bakole hijja inaga banajja batya nti yaatuuka bajja kutuuka bajja kutuuka rijalan ab'ebigere bajja kujja wa ala kulli dhamir na buli analinnya akasolo akakovu nga kakoze olugendo ekkubo bajja kujja tuna min kulli fajjin amik buli kkubo eggazi nefunde omuganda kyayita okuva ebule n'ebweya bajja kutuuka bwe yazina bajja kutuuka muzeeyi n'ayazina era ogenda okulaba kati oyo gwe wagambye ng'atunze poloti ye miliyoni 10 awulidde n'agamba nti zoziweekayo
Ngati waliwo wano baseka watu wala abantu emaka watu gama nti omukazi asondedde kijje na atunda matoke nenga ateka yo omutwalo ebiri omutwalo ebiri omutwalo ebiri baka rwaweza miaka nga 10 zigende makka oyo bwafanga tagenze nawe ataterekanga ko muba munne ayem ono tagenze naye yagenda dda naye gwolinda kitawo lwali fotunde poloti yogende ati nacho kya bey tata inzo kubata genda ngatu mwana na ajirachi olaba tata wafu oyo omwana we na agenda omugabo gwe neba mwako milioni ya 3 na kwata kabiri na agenda emaka nga tata zonna zibadde zize tagendanga ebintu byejjana munnange sibiri munyo magezi ani afuna kuchi waliyo hije ye kibajjo batemete meno bonna bali labire iyo obakutegede nti mathabata linasi yetubaddeko waliwe kigambo athawabu thawabu kitegeezaki empeera kati wizo kifula mathabata linasi nga kyeyolero kya mpeera eri abantu ekyo kijja mathaba mafala كيسوكو اسم الزمان كيسوكو اسم المكان على وزن مفعل في علم الصرف وإذ جعلنا البيت مثابة للناس مجوكريك سيرا بطابة فولي رنجو يفنغا چي هوليدي چي غوبرو چاچي بنانغي سي چي غوبرو اسوالي موكو جيسا لياكو كابا بجيكو ممكا علي ممو آيولا bakuwa mmeka esalemu bajibala mwemi tuwalo kumi yoku kaba kati Allah wajita mathabata linansi enju yangi tie chigobero kweyo olerachi mpera ya gene maka tumusa nyirangako mbanga mnyumiazara wa mwe haji mumuveko mwino lugezi gezi wano kalo ya gende lache maka ania bagandi mwemu gorula watagenda anga mwemu gorula hijaza wagenda mburoku baku liaza manjizo mtuwalo gu kale haija ya mtuwaru mulike kuzanyira kuhija zaba namwe ya gindi maka tazanyiru wako ilaba seka banji bati rotugumia ya genzi maka lika kutoyono na hija yu hija wajikuma batia hali yu wajikuma utio mtafa ya faa ubani namu aa hija yu namuwa ya faa tolia anga kuharambu chodja oinzo kuwa wero si nuota jako haramu stampu yon na mugwe buchamuze ya jaguo kabule bintu tebionu nanga hija sebu hija yomu togionu nanga toi nabu jinza bujita oi tekiti ati tulibaku gamba nga konti kovude makati tochada yokola mazambi ani ya gamba kulo ibn adama khatafu natrambuli ya mazambi hadisi bajogera kubali ababera wali abajiddabiriza ni bateka mune mita imbu awali olubale obaya fefe kaba ven hija baji mara ya jireki iyo yagwa bolibo koze shiriki la yahbatan na amaluka imini mtu genda jisa zamu ne si hija yuka ne mgani mufti yako mundi kade notu nuli la haji mulamba olwa kufude mulamba si wachu wagu haji mulamba ndi chichi seneza angazigani hija ya gindi ya kima ania gamba antibu inkuliaza manyanga bajita nadalamu wabata genda angayote mwisa hija zaba na mwiyayo buluna kumuzita bajiti ile jindi nabe sumerune bajita buluna kubate mate mabute miti mubeku ibada ya basajja bajimalaba likei jibatu waliri Allah ibele mumu buwangazi kale mathabata linasi jorero liachi liampere liaba antu subhanallah wallahi jorero swale muyo kawetu subhanallah nubira nikara zaba antu Allah ya wakai mujewa numuero liri kara zaba antu zinja ulo abantu wa ina ibade zinja ulo kizimuse kuhundu kwa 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 kw
Ate kyekifo ekibeeramu abantu abakyasinze okutya Allah. Ewa kutegedde? Naawe runnuma waabwe mu mirimu gya Allah. Bwe bakola bonna baga nti abasiraamu abo bonna tukkiriza hijja yaabwe. N'eyo ne bagitwaliramu. Nga bwe tulonda omuceere ne mulemeramu obuyinja obumu nabo ne tubulyanga omuceere. Tolyanga ku muceere guno nga kitalo nga tuwe. N'okuba ejjinja ne bano ne baga nti olikubye. Bagufumbye bamanyi muceere naye olyayiwamu ekitiyo kyaki? Kyamayinja amutuliisiza amayinja. Agambye mathabatan linnas, jolero lya mpeera eri abantu. Mugende mweyolere. Ne bagamba nti man hajja, omuntu bw'akola hijja falam yarfus, n'atakolerayo bintu bya nsonyi bya buwononefu. Hadisi nga bwegamba awo kama kala sallallahu alaihi wasallam raja'aka yaumi waladatuhu ummuhu, okomawo nga bakunaazizza ng'otukudde toliiko kazambi yonna ng'olinga olunaku nnyokola eyakuzaala. Wali omusawo omuganda alina ekyogo bwe kityo. Mathabatan linnaasi, kyogo ky'abantu. Ekyogo bakikunaaza kukola ki? Ni muli baganda kweri? Ale ana abaana baga ekyogero kiba kya mwana muto, ekyomukulu bakiyita kyogo. Bino bye baba naaza bamuzeyi mu Stenson ne mubirekera bannammwe baagikaweesa ne babirinnyamu mwe ne mutukula. Mathabatan linnas, waliwe wali ekyogo ky'abasajja abakulu. Oyagala bakuwoze, genda bakuwoze, okomewo ngu nnyoko olunaku lyakola ki? Ebyo byonna ne babisomanga omuntu asirikidde akataka. Bakuleeta wano okukunganya zipoloti. Onyaga nyina poloti kumi mu kibuga wano, abalamu kizaala tamanyi kulya. Abaana bagenda kukolamu hijja ate nezigaddewo bazirye. Tebatuleetanga wano okukunganya poloti, tebatuleetanga wano kugula mamotoka. Wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun. Ne batonda wano kujja kukola ki? Mu buwangaazi bwa hijja njagala omulundi gutya gumu basi. Bwe mala okukola hijja lyatukaasiwo. Wabtagi fima ataaka Allahu ddaara al akhira, buli kye nkuwasooka onoonyeemu ebyeri gye tulaga. Wala tansa nasibaka min addunya, nina omugabo gwo ku nsi togwerabira. Ogw'oku nsi bakujjukize mujjukize nti werabira, tolina okuwasaayo akakazi akanyirira. Mukadde wange Sheikh Sekade yali atusomesa pointi yo ntiranyo gigamba bato bange bano. Mwe nti mwagala kusoma mwe. Yagala tiriiyo mwavu awasa mukazi gw'ayagala. Taliyo. Omukazi omwavu awasa omukazi gw'asobola. Simanyo wedi. Si mukazi yekka. Ne bw'oyingira akatale mubaamu ennyama naye ng'osobola bbiriŋŋanya naye ng'omutima gwagala ki? Bwekiri obonete n'otunuulira embale ngaffe abazirya nogaha ezo zetwalyanga n'ogamba ow'ebinyoobwa wama nsibiraayo hafu oyongereko ne kakuota. Ffenna si wetuyingira obutale bwe tutyo. Omwavu tayinza kulya kyagira ki? Alya kyasobola. Ko ffenna tuyagala kulya muceere buli lunaku naye ng'akawunga tulina mirawo ate ngo kaliiridde kuki? Ng'okimanyi tuli akawunga n'ennyaanya. Ekituufu nze mundaba nakula njagala okuwasa akakazi akakyotala. Mwe museke sijja kubafaako. Mwe muliwo okulisekerera buli kadde. Adamu kabi wamma. Kasoboka? Akasoboka? Omukyotala ayagala kunywa kadomola kamata. Mutabani kasoboka jama? Olwaki wakerijjamu? Kerijjemu olabe oba n'osigaza edduuka. Aba abahaji kawisa baba wasaako kakubuli nga bakyali balayisi.
tuba itako buyisi naye nga tuba agala bannange munjuli abavubuko banidda olaba nabana abaddugavu bafuuse bakyotala sente zonna zigenze kukwekuba muziko mwasoma naye nga muddugavu munno kati alinga mu Pakistani olaba nababyesiiza obwesiizi beeyagala naye ate abaazaalibwa nga bo basiige ali gwe tekwagala wallahi oyogera oba toyogedde okaagala kubanga emyoyo gyagala nnyo ebiki weekiri oba nedda n'abakazi bakigunduye nti abasajja baagala bakazi beeru nti ne beekolokota ogera okulaba ng'ate emisuwa gyabwe jjo girabise middugavu nejabakyotala middugavu Sulaiman okaddiye naye mukyatala mubi oba oyogedde oba toyogedde abaana bakirabye kale omwavu bwatyo bwalabika ye aliwo okutta hijja z'abavuddeyo gendayo nawe obettika kayaga omukazi yakola hijja ekola ya bwerere bali wano bazanyirazanyiramu abayuzanyuze baba ti ogiyita kanankani kapapula ndi oyibuza n'oteeka abali mu dustbin ehijja y'omuntu bwagimala ogivangako oyo muveeko yakulese yakulese kale mathabatan linnaasi wali kifo kyakuyoola mpeera eri buli bantu abatuuseewo wa amna era ku njukuli mandakhalahu kana amina wali amna kitegeeza ki security wali waliwo eddembe erya buli kika mandakhalahu kana amina batunyumiza abamanyi nti omuntu yasobyanga nolaba omuntu eyatta kitaawo naye n'ayingira wa wali awali Kaaba olina kumulinda bulinzi noga nti lwoli fuluma wali tewakolwa bikolobero wanatugamba qala Abdurrahman bun Zaid bun Aslam kana arrajulu yalqa qatla abihi aw akhihi babanga bali ku nju ya Allah omuntu n'alengera eyatta muganda we oba kitaawe fala yaridu lahu nga tasobola ebyo kubikolaki kubisiinyako kubanga we bali waki ono ali seefu man dakhalahu kana amina ayingira wali kyabaki era ekifo kyabataka baawo babayita ba Quraish Allah yaboogerako mu surati liilaafi quraishin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu Allah nga bwe yakolera abakuraishi feva abantu bonna ne babeera nga babatya babawa ekitiibwa be babeera wali ku nju ya Allah teri abasiinyaako buli ayingirawo ne waba yazizza omusango biba biwedde mumukwatako amala kukola ki okufaanaganako ne poliisi za wano omubbi bwabba agamba ntwale ku poliisi kubanga eri waliyo bakama be bakuuma abantu n'ebyabwe poliisi tibalina mulimu ki kukuuma baki omubbi kasagani muntwale ku poliisi muntwale ku poliisi bali mujja kufuna obuzibu ababbi balina ekyejo ne poliisi ya Uganda mujja kufuna obuzibu munkuba naye mwe muntwale mba amateeka abakuuma abantu n'ebyabwe wallahi bwe mutuusa ku poliisi oba poliisi nejjanga mbadde mu mukalakata akaana amina akanti muli mugunzizeko mulabe ekibaana abakola babakwata olwakutwalira mateeka muki omubbi talina buzibu naye abamukubye mwatwalidde amaki ye bwe yabadde abba yagatwalidde muki naye ali kale jajja Ibrahimu Allah yamuwa ekitiibwa kye ne bazzukulu be nti man dakhalahu kana amina aliyingira mu kifo kiri abeera mu miki mu mirembe amina min al adu abantu bonna abatawangaalira mengo katukisembeze nti kaaba eri luddawa
abafuluma bonna mu nsalo z'emmengo kanu fil jahiliya yutakhatafu nnaasu min hawlihim okukwatira ebweru wa mmengo ng'omanya nti bwe wasobodde okuva nabwe makka tobutuusaka oba okutegedde wahum aminuuna wala yusbawuna nga teri ayinza kubalumbagana teri ayinza kubawamba kubanga bw'obeera muli munda oba protected naye bw'ofuluma abantu yutakhatafu nnaasi abantu bakunyakula so n'olw'ensonga yo ekifo ekyo kikulu nnyo okuva mu bwajjajja bwakyo kuva edda nedda waith jaalna albaita mathabata linnaasi wa amna tijjukira bwe twafuula enju yaffe mathabata linnaasi nga kiyoolero kya mpeera ky'abantu ate ng'abantu tebagikkuta nkukakasa nti w'oyoola empeera omwoyo bwe guba nga gutegeera kye gukola toyinza kukkutawo tulina wano abaana baffe bilmithaali yattadih baava wano ne babeera nga batticha bakolera emitwalo abiri ne bagenda e dubayi ne babateeka ku bukadde busatu mathabatan linnaasi bali ku jjoolero buliwo omugaa nti obuzaayo emyaka emeka nti mbuzaayo ebiri bwe giweera ebinaga nti bayinza okunyongerayo nja kusaba toyinza kuva eri kudda kujja kukolera wano ate kudda mu mitwalo abiri asatu kisoboka omwoyo ne banno bagaa nti ne bwotaddira ddala beera eyo mukazi wo yekka yabaalumwa naye baganda bwe bagaa beerera ddala eyo kuba abaaba yono aweerezayo ku kantu ku yidi musale yaawo akabuzi aje n'abeera ku kyalo ng'agenda alinnyalinnya abantu eyo situji lyaffe eyo nnume njagala ndaawo ako katono badde njagala sayizi nnene ayinawo asatuge wano atabaala ebyalo byonna embuzi z'abantu azigenda zikwatako ku kimeme siwuliddewo masavu mwana ali bweru ne bane naga nti ate nnyinayo bana ebana banaga nti mwe mubatwala mutya nti ekyo kyama kyaffe n'abeera ku kyalo nga naye azimbidde zimbidde awo akangakanga lwaki abaana bali eri mathabata linnaasi bali mu kuyoola bwe kiri oba nedda akikawisa ku mulembe guno atalina mwana ali bweru inna lillahi era mwe abaana beesibye wano bakadde bammwe babatunuulira bulala nga loosi osanga amaka gamu nga galimu abaana musanvu maama beekolamu omulimu balina kisimanya bagiyita gurupu ya famire nga naawe oyingiramu okolemu ki kyebakugamba nti gula matafaali mwokye ate ogula nkonwa mbunaawuli dubayi abaana be dubayi babonyebonye n'abasigadde eno si dubayi yokka n'abali e bulaaya bwemugamba nti jama nti nnonyeza kapoloti akugulya lutobazi ngwali enjawulo abaali bakikozeeko mutyabutibagani bwanika emikono naye nga tudoobeza bannaffe bidoobezeke allah musaase kale waith jaalna albaita mathaba wulira enju ya allah bwajogerako ebitiibwa ebigiriko enju eyo twagifuulira nga tekkutwa bantu ate nga beeyoolera empeera ezitayinaayina wa amnan ate abagibeeramu babeera ki ne tubagamba wattakhidhu min maqaami ibrahima musalla muteeke mu kifo bulayimu kya bulayimu ekiki musalla mukifuulo muki musalla awasaalirwa nga bwumala okwetoloola twagamba jjajja ibrahimu yali azimba ne isimail mutabani we enju ya kaaba wa ith yarfau ibrahimu albaita ibrahimu albaita waith yarfau ibrahimu kawaida min albait wa isimail nga bazimba baatuuka mu kiseera we beetaaga okukola twakyogerako eddaala nga muzeeyi yaleeta jjinja ono muzeeyi nga azimba waggulu ng'omwana amuweereza amaki amayinja kakati bwekyaggwa nga bamaliriza omulimu gwabwe ne bagamba rabbana takabbal minna naka nabbana takabbal duaa duai ai allah kkiriza edduwa yaffe kyetukoze kyekyo bwe busobozi bwaffe
ejinjero nalisa wabali kumulembe kwa Umar radhiyallahu anhu naliongerako nalisese tula livire abakola ki tawaf kakati Umar kumulembe kwa nabbi yagamba mu bintu biya kwatagana muni Allah nti yagamba mbaka tutekeo wano muswala ne nabbi nakiriza نعم واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى اكيفو تشاج جبرائيل تشيميرانغا كونغا سارا مكيكوليكي مكيفورا وساليروا سبحان الله اغامبا وان محدثي مقدوا في زياريتا وروى البخاري بسنده عن عمرو بن دينار قال حديث البخاري اغامبا سميت ابن عمر رضي الله عنه يقول ناولي لامتبان وعمر غامبا قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن بنمية توكا نيتور لا فطاف بالبيت سبعا نيتور لنجو من عند يمكا مسامب وصلى خلف المقام ركعتين ناقين ديا إما بيقا ويجينجا إبراهيم ليا إمي ليانغا كون أساليا وراكا مكا بيري فهذا كله مما يدل على أن المراد بالمقام إنما هو الحجر الذي كان إبراهيم يقوم عليه لبناء الكعبة. ناقانت يوبو بجوري سوبو كراغا انتي شفو شبالي باتيجيزا مقام إبراهيم للجنجا ليميلي لانغا كو ججانغا زيمباتي لما ارتفع الجدار اتشسينغ بيشاقين دانغا تشيكولاتي تشستوكا أتاه إسماعيل به إبراهيم يمريت للجنجا ليقوم فوقه aliyimiriyeko waguru wayunawiluhu alhijara ngabwa muwereza mayinja fayadhaaha biyadihi lirafi aljidar nagina nga yaga tekawo asitule chichi ekisenge wakullama kammala nahiya buliro yabera ngango noludda rumaze intakala ila nahiyati alukhra ngagenda kusaidi chi endala yatufu hawla alkaaba nabiranga ejinjeri alikozesa ngayetulula ku kaaba وهو واقف عليه نجينجيرو لياكو زيشي دائمير الديكو كلما فرق من جداري نقله إلى ناحية التي تليها بيا مرا نغاكي نيشي أرد رونو نجينجيباري ولا بنيانغ باريزا كسيدي وهكذا باتو بيا تامو زانغو مليمو كوي حتى تم جدران الكعبة يبسي نجيبيا كعبة بيونانا بيكولاكي
ngayimaliza bulungi kamasa ya atiba ya nuhu tujja kuchinyonyola ko fi qissati ibrahim wa ismaila fi bina'il bait binatuli masiyo mukuzimba kaba wa riwayat ibn abbas inda al-bukhari ragamba mu riwaya ibn abbas wa bukhari agamba kanat atharu qadamaihi obuufu bwebigere bya jajja bwali mukisere kyedda nazi kuno zahiratan fihi obuufu nga bulabikako ngebigere obikola ki ولم يزل حتى ولم يزل أبوفو بتبوالي كان غبوشارب حتى معروفة حتى ولم يزل هذا معروفا تعرفه العرب في جاهليتها العرب وبسلام تبون نجا إمبيري يبالي بجمني غني بيجري بيامزي بكرجي ولهذا قال أبو طالب في قصته المعروفة اللامية باتو يجرا ججا أبو طالب تاتوا النبي متجا لينغا ملابيلا Kuyabianga kulu buyimba bu wedda. Aga wa mautigu Ibrahima fi sakhri ratbatin. Nti obuufu bwebigere bya jajja Ibrahimu ku lwazi. Bwala bikanganga buli muntu abulabanga ratba. Obwabadde wejji. Ejjo. Ala ratbat ala kadamaihi hafiha. Ebigere bye nga birabika bulungi nga tebiri mu ngatto ghaira na'ilin. Yali tibi yakolanga tali mu ngatto tiyali magetsi tiyali munigina ngebigere byo birabika bulungi ngolinga abirabange byali weggulo ebe byade weggulo wakad adraka almuslimuna dhalika fihi aidan nobusilamu bugenda okujembera ebigere byaliko binga birabika bulungi ngebyajjo kama qala abdullah ibn wahbi akhbarani yunus agamba ba agamba anti anna anas ibn malik hadathahum anas yabanyumiza قال ناقم رأيت المقام فيه أصابعه عليه السلام وأخمص قدميه نلبا أبو أغامبانتي في أبا وانغارا كيري أبو السلام أبو أكجا ذكر نيني أنس أغامبا أنسي صحابي أغامبا رضي الله عنه نلبا النوزي بيجري بياني بيجب رأيهم وأخمص قدميه ناقتلي أكبر مُشِغِرِ أكتلي أكبر وانسوا كونغو برو كمان الأخمص أك والوا باتكالينا غاينا فلات شِغِرِ نيوا باوا أكتلي وأكبر وانسوا كونغو برو أكتلي أكو أبوك تجد يا غانتي كلواز النسان غاكو وفواشي بوينوء زو بوغيري وبوغيري إيه na akachi akatulike mu kigere wa nakabera wansi washi ngatubira babulunji nyo kulwazi anasi bwatu bwatugambye ghaira annahu adhhabahu mashu nasi bi aidihim abantu basukiriza okuseteza ne mikono jabwe kigere ekyo nakugamba anti abantu tebasaga Buli agenda ngaunga gandi bibigero bya jajja nti nga akorokota atwala ka kuteeka mu irizi Subhanallah goroza singa kabuli ya nabbi yali ngerere bwecho twali gisanze Olaba mugenda kulima ya jajja mwe nojja ne chikuti ya chettaka ojjo teke mazzo na abeko Banyumize Aruma. Kati wadde kanga musajja mukubi wa kitaga nti olugoye lwa kaba lwengendo kukolera mu miliyoni abiri. Kati ngenda dujja wa nti buzi wano weziri tuzireeta nga tugenzeeyo baziruma. Naye oluruma nga ne bakulaba. Baba manyi muli balogo. Olaba omuntu atwala njala za mufu. Wane waffe mama toki yingamba buli de kintu ekyo miro tokirizanga mufuwo kubera ko bantu bota tegera bamujja kenjala ne bamujja kenviri zonaje zibera ateze mmengo ze singo mulimu abantu basaga kakati nazitwala nazi wa mchalawo aziteekeko katono munnanka ni mumazza anabenga mweziri musibulagane ibiri mwanu mu Buganda wali obirabye
bw'otuukanga ku mufuuwo musaleko bulungi enjala bw'aba nga alina agaala bweziba zino enzungu zimugyemu oba okitegedde bweziba zino enganda zisale bw'aba alina amannyo amazungu gakuulemu eyo maali baligasikira abaana be n'enjala ze naye zino z'omusazeeko ez'obutonde oba enviiri ze ng'omumwedde oba ozisazeeko kinyoozi na byonna ebibadde bimukolako bwe muba mu muzinga mubizingira mu sanda ze ntegereka abasiraamu bw'onoojjawo enjala n'ozitwala abazzukulu ne baziraba omukazi n'aziraba maama eddogo luli wano omuntu bw'afa afuuka kyamaguzi aba postmortem mu malwaliro bajjamu ebyabwe ne batunda n'abeeka ne bakunyuulako ebifi byabwe tolabangayo omufu ng'afudde nga bamulusenga ekkutiya abazungu batutte postmortem owulidde batutte ki post kitegeeza after mout kitegeeza mout kufa mout postmortem after mout bakukolako ekigambo naawe n'okitegeera ne bakugjamu bye baagala bachina babyagala oba balya biri oba bikozesa ki nze naawe kyobula tebakukkiriza bweoba ogudde kabenje kumala gazanyisa muntu oyo munda mulimu bye twetaaga aleke ekgenda nabyo obugagga mwena bakyali abavubuka bikolera nnyo abazungu nuza tamala emirundi mwali muwuliddeko ng'ayogera ebintu ebyo n'ebya wano byonna mbiteeke mu tafsiri kaakati ate nno bwatuuka ewaka waliyo postmortem y'awaka bakugjako ebyenkwawa ne bakugjako enjala ne bakusalako enviiri ezeebule n'ebweya bagenda kukola ddagala ojja ofeeko olabe oddeko engulu oliraba kye balikkola abafu be tuziika babawagika eddagala mu nnyindo bateekamu eddagala mu kamwa bateekamu eddagala emanju gy'ofulumira bafusonsekayo eddagala abantu bafa bubi abamuwa abantu okunaaza abantu bammwe ne babakolako ebikolobero mmwe byemuganga olw'okuba mbu mubatya omufu ng'aliko emirimu bano abateekayo omuntu mu ntaana babateekako amacupa g'eddagala babebakakuli entabihu omufu ateekwa kubeerako bantu beesibwa era kyovulaba abantu bagenda ne baganza abanteekangayo bwe bamalanga mubawa esente zaabwe lwaki yabeesize nga bagenda kukola ibaada bagenda gikukolako esembayo omusajja wamuwadde nti ate ayinza onali kugambyeko omusiraamu yankubira essimu naŋŋamba oli yamugamba bw'ondeetera akagoye akasibiwe akaba 10,000 ate runo olwamukawudde nalundugula 10 mwalimu alimu 2 omanye ekikemo kyaba walimu n'obwavu ali tomanyi embeera gye tuyitamu naye sebaaga 2 ag'eddakiika 4 allah waabanga tasaasidde olaba muwalimu ga ntemukwata ku bintu ebyo pozi sente temuwulirangako bwe bagamba nti abo walimu batwala essuuka ezikawudde abafu gwe baba tutekuzeebakako genze kukolera ddagala kombe ng'onywa bwetakola ng'akuta agambye nti ghaira annahu adhahabahu masxu nnaasi biaidihim abantu bakozesa emikono gyabwe ne bakola ki obuwufu bw'obugere nakino akanya abantu babimalawo tebikyaliwo kati gweyinza okwagala okutuukayo mu giraasi kubanga ekiyinji ekyo kati kiri mu giraasi wekiri bakikuuma bulungi oyinza okulingizayo bwotyo olabe nga tolinako olabayo nogaa sika nga nze sikirabye bakadde bwe bakikunyakunya ne bakikola ki ne bakitwala walaba omuntu ekigere kiri olwazi engalo ziri olwazi tamanyi nti
abachi soka uba achi tutuwala nachera singate bachi galida kuchikuma ayayayaya wali mungaba aga lukulete mtuwe bivye maka ulawa ni mfufufufu ajiyora naganti inajijia muarafa ya atenti na hika na hatha ebyongo chavita debali idagala ulagala wina gani narijia Uhud na waganti abasajja bayi kamukatalike dagali gande eri wina gandi wale mwa kuzala nti nili mweri ye makka kati kalina kuzala batwala kukuchi kukumba wali wachimaita ari kokomanga twenda kula kokakamanga bo uli leri nya kokomanga no bayi bigenda bikokola tebyali meri wakane mubiri nga muguze kokomanga kale ebigambo bikulu nnyo Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira na gamba al-muhadisa agamba nti amara bisalati hunaka batulagira tusalirewo indal faragi min at-tawaf nga tumaze mirundi ya fejo ko yotorola wanasaba yakuna inda makam ibrahima haithu intaha bina al-kaaba fi bujajja buyamalo kuzimba kaaba ejinja yalileka wainama akharahu an al-jidari umaru yalijja wanukuchisenge weryali amir al-mu'minin umar ibn al-khattab أحد الأئمة المهديين الخلفاء الراشدين إن يوم كبا إمام ببات غامبو كوكوبر الذين أمرنا باتباعهم نبي بيتلقي كوكوبر وهو أحد الرجلين يوم كبا سجب باللذين أبو قال فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي بيوغراكو اكتدوا باللذين من بعد أبي بكر وعمر مكوبرين يو أبا سجى أبو بكر نومر غامبو Abu Bakari ne Umaru kyebakolanga mu busiraamu nga si kikoze nzaali bakikoze. Kyovola Nabbi sallallahu alaihi wasallama etarawihi ono yasooka n'agisaaza ku bantu. Ekiro ekyasooka tebajja bangi tebaamanya. Bannabwe ne babuulira twasaddeko ne Nabbi ekiro eswala empya. Ku olwo bajja baki? Ku lwokusatu. Chakula chi kwolo teyajja nibamulinda ngatazi pakali ya aganda nibam enkera jibanange nategedde mwayise wano naye sakoze chi nafunya okutya obujumbize bwe mwalaze ngabande kitufulire swale yo mukaga konze bano bagenda balalika ke swale ne bere faraba nisijja Ila ni isigali wako mnembi kwa nabi nga bantu baji sara. Base chinomu baba satu amana. Niku mnembi kwa abu bakari bimbira bu yari. Umarubu amaru ukuja na agandi banna. Echaga na nabiyo tusa zeja machariche. Kutiachi. Wachariyo mufasubira jibuliru wa jarari kesu alendala. Katinze njitadeo tujitandike. Jamaa ya tarawihi wetaandikira kumulembe kwani atende wabulawo no muntu yenna muganti vwa dwachi kubanga bale kechiramu nga kigamba iqtadu billadhaini min baadi abasajja babiri bebabanga ko kibakoze abiba karine Umar echo mukikole ki wa huwa alladhi Umar nazala alquran quran yakanga bi wifaqihi ni kwatagana nai fi salati indahu muchokusalira ruddawa Umaru ya jawe jinja na alisese tulanari ongereri leko kutataganya kubanga ya marango kwetu ulatenga ya gara kukulachi atenga wasalia wali waba kukulachi na wala gira mulituwa aliri wanu wali waba kukulachi olidi kati Umaru eche chokuli jao basu haba tichaba sindu kiliza meme luwachi nti Umaru kubomu kubaba lagiru kukulachi wale hatha lam yunkira alaihi ahadu mina sahaba ajma'in tiwali sahaba ya mwichi kamu kumuga manti Umaru chokoze bidha Kubanga ba mtu kilizo kola chi? Mkumugo bedira. Nawe bote ya teka uma uledi norumbe? Nawe bote yo? Simanyo ulida. Manjina angi viva kosa. Yivyo sibi yeto ndakabwe neto onze kumbizi. Yivyo njua hui. Aba kutekede. Olumbe, nakuolumbe runoruana. Duwa yana mubusira muteri yu. Wakitegedi
نما وليدي ينيني نصلي على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل انيما نديريو سيبري شنيما تجيجيري والله ويمبا ووينيما يتالي لينيما ايه مرحبا يا سعالي ناوة شماني بتواكل يا ممبيري نغن نبياتوكا مرحبا ناوة سواي فينا مرحبا يا نور العين تواسوك انتوين با مرحبا يا نور العين نغولي ذات دولي مو بسلامو نيكا بباسو ما القرآن نغولي ذات دولي مو بسلامو نيو نيكا بباسو ما مرحبا ولي نغولي مو بسلامو ودل سيبا يشيبا سي بتوها قرآن أبو ندووز حاجة قرآن أبو ندووز مرحبا جد الحسين جد حسين تسان سكرا با جد الحسين جد حسين جد حسين يعني ينبي صلى الله عليه وسلم حكاتي أونغا بس وندا سنتي وزيقوا مثل حسيني كما رأينا والله كما رأينا ونعم بكو بانو باسي بانو باتابليك سيني بفيكو بانو كما رأينا الله كما رأينا قط يا واجه السرور الله انت مثل حسن كما راينا محمد يتدا ونا يكفانا نوبرونج تتمرابانكو قط ناكتونو تيري يا مرابي كفانا نوبرونج ولو اتد دواكوبا مبيين بانغا تمبيمن كاتاوني سوكو تشي نيتشي تشوكا غولباتان سوكو بالاسين مرحبا يا نور العين فتدكو لكوكو بيري ميسي كوكوسي مرحبا جد الحسين مثل حسين كما رأينا قط يا وجه السرور وولي دا وانو وولي دا نغا يهو صودا علي سيكو جوكي زما قفا Nimu mula vyechi. Mulide kwe picha chichoka. Kwe picha, kwe picha, bibi mulide. Naba imba angalavu. Eri. Baji imba angangu itegireka. Wambuza. Evi kwata kumpeta. Gatu chikitiki. Sima nyoro. Siwe ya. Nga simi ya kupakuka. Lavu nga etambuza kawowo. Inga ori ori imba ruta ambuli. Eku biti elima akula. Nye kati mino kwepi chaburi ya bitambula. Tuwa inanga Khadija na mali inga ya imbe mukuliko mwaka uvu. Mbamba banumui. Te muzi juki za bitu wakura kwa datauba. Ibi itu nafe tuwali uba sebu. Ibi itu tuwali kabile kena inga binyuma. Ngawe naga inti mbizi ya umanitu ajirika. Imbizi nyingi zetule shei. Baro uweza anti abakazi bafa. Imbiri za abachara bafi. Fitu wage nukua sanga abachara bafi. Tuzo chana vi uma. Ofune umuchara manjini. Ofunogule chumacho. Nebamu isamwe bizigo mundamuli. Nebamu babula. Bamu babula bubizi. Na unyire ichara. Wakanti wakwali uomgole. Atenze mbili yezo zantama. Kakazi kono uka unda bulu unji bako ocheze mbili. Atiwe bukazi ni haba mune zidayo. Zili nga gonja. Gonja buwa hula dayo bubisi. Tumo nebo nede bubu. Biute yeseno. Mbukoli wa mfumi ya mbaka yomara na mkisi. Mba. Kukunu wechabu wechiba chigileshi. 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 Wechiba Allah akbar nga ajiri langa chinya marhaba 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 abana babulire tunasoma bya arabu boka kakati omwana muwala bwe babanga bamufumbirira abakazi abakulu nga bayingira jali ayo ali jaga eje bamutekera tekera nga bamuvuma bagamba nti
wamaze kuvuma omugole nti asinaba ngenda bugenzi okuvuma omugole kitegeeza kwe kumulumba wali babamukola ki nomubulirira temuli baganda nze mbamanyi mwatu gwamu bwano temunaona kufuna ndaka muntu nomubulirira no. Kole amugana ganti muno nze mvuddeyo maze muvuma ngomanya nti amaze okukola ki songa eno mu Luganda singa omuntu abanga tumubulirira nga tumaze omusaako ng'omusika tukuyita kusumikira lwe lulimi lwaffe naye kati mwe tugeze tugatta ennimi tugukakado nga tufunyemu ekyokulala kyesitanalya kyesitamanyi olwo terubangawo abada tuluwulira kati ensonga eja ng'ensonga eja lwaba kati bano baadamu bagenze ne batugwa mbavudde busoga oli Sseruganda yava gindi gindi awa mbalala abalala baali bava Kasese kati bagenze basinga nowe mbalala nowe Kasese nowe busoga noga nti nkubuli ekintu ensonga eja noli naayigiriza ono naalowooza nti ono yasose mu Buganda yaluddemu nange ngenda kubulayo ekyokulala tuwone oneddwa olulimi tumuloza tetulina grama abasaabaana b'olunaku zino bakola batya oluganda mu masomero maama mutoolo taata muganda ate taata ayinza okuba omukiga ng'ate maama mukonjo be baleese ekyokulala kyokulala nga twakyogera ddi wane wa Ssaabasajja kale katugendera awo byonna fenna tuli umma emu innamal muminuuna ikhwa ekikulu kutuusa message obudde bwe buli kati aya eyo tugimaze jjajja Ibulayimu batubuulidde ennyumba n'ekifo kyennyini ennyumba kaaba ng'ogivuddeko obudde makamu Ibulayima abamanyi abamu bagamba nti si jjinja lyokka wabula ejjinja liri mu makamu Ibulayima makamu Ibulayima embuga yaani haramu yonna wonna wakolerwa emikolo emikolo gikolebwa emina emikolo gikolebwa mu Arafa emikolo gikolebwa mu Zidalifa emikolo gikolebwa wali kukaba kwennyini wonna wakolerwa emikolo lwakubadde nti era ekisaawe bwekibeeramu twagamba wabaawo ebifo ebikukunava okusinga ku bine wabyo wabaawo pena ne wabaawo ne senta ninga ekisaawe kyonna kikulu oba ntegereka bannange kale tetujja ffe bwe tuba tusoma tetugenda mu njawukana z'abamanyi kubanga levu egenda mu njawukana z'abamanyi si gye tuliko ffe tuli ku kola ki emitwe gyaffe nga bwe tugifaanagana era bwe girina okutambula tubawa masengeje abasoma amawulire bagamba emitwe ye y'ebikulu ebibadde mu mawulire si gonna amawulire nti nga bwe bagasase bagawa wabula wabaawo abamanyi okugasunsula ne batusunsuliramu agali purizenti abantu ge banaakola ki amalala ne bagaleka nga bakitegedde kati tubawaamu amasengeke agabuutikidde agataliiko nfuufu kakati naye bw'oliba ng'oyagadde okwenoonyeza ebitabo bikola ki tukuwadde entandikwa oba wekiri nze ntera nnyo okwagala omugagga atamanyi kusoma okutambula naye agula mawulire nalabamu ebifaananyi n'agakuwa wali okwanyika ku mugagga bwatyo ye alabamu bifaananyi bw'amaliriza nkanjazikeko kuba munaye gwe tolina naga nti katwalire ddala totuulanga ofiirwa olugendo n'ezigula mawulire tozirina ate ofiirwa okuliraana azirina tazisoma mawulire وعهدنا إلى إبراهيم المعاهدة وأن يلتقي إذا أمرنا وبا أوحينا إليه توامل أجيرا وبا توامل سيندي كيرو بوشي إذا نبو والي موشي رجيرو وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل توامل سيندي كيرو شافوي إريس مايري نجاج جابرايم نتوبا غامبي نجونكا كيوي دي أن طهر بيتي للطائفين إن جو يانج إن جا غدا مجي تكوزي بيرين يون جون غتيري كو سنام ليون نا إن جا غدا كو جيتو كولاجي با جيتو رورا
waliyo ibada ghairu maakulati ilmaana nga boyagalo jitegeera mu bwongo obwo nga Allah yakikusonyiwa tojja kubitegeera ddala mu butuufu okwetooloola emirundi musanvu gw'obwongo ne bw'oba olina bungi kitegeezaki wavudde mu America kaweesa naava emityana olina ava mu Russia mulanava mu Ukraine mulanava mu Israeli mulanava fenna kyatuleese ku emirundi mweka tandikira wano waliwo ekitaala masitasekitto ndoza bakirabanga twagira ne masitasekitto eno ene darasa kyetukola kikoleka masitasekitto twalinaye muamura mwe muddaawo ekitaala kiriyo kiraba nti ekyo kwe tutandikira ekyaki ekyakiragala kati ntubale ogenderera nno buli omu n'omugamba mubale mugenda okutuuka kwagiri emeka etaano nti mukaaga nimwawukana ate ngate mwenna mwakkanyiza Allah yakalibya ebintu byawa munamu abagamba nti abaye tutandika kati ogwo gumu mugenda okutuuka gw'omukaaga ng'omwayina ena naye ka mwenna bwedda mugenda mwenna kati nabagee tujja kutabuka nti seeka giri ena munaga nti wallahi giri etaano munaga ntumazeeyo nego wedda mwenna mubala oba okutegedde nga bw'osaala dhuhuri ng'oli kulaaka ya kutaano ate nebagga nti obuzaayo emu n'osaala mukaaga tosaalanga ku mukaaga kitegeeza tuli musaaze nga wasadde wekka ng'enkumbi yakubye bulungi kati tetuli mukkoola ebintu byonna byonna bimunamunama biseka busesi biki biringa obuwala bwa senior 3 kijanjaalo ku muwogo byonna binyirira buli alina waalima kati ogenda okuvaayo weeteeke ku dhuhuri baakusaddeko edde ejjama osaalala kamusanvu kuba ey'omukaaga n'ey'omusanvu yo yino ogyebakiramu enkumbi ogitamidde oba okutahyatunoka oba ndi kutahyatu ya wakati naye ng'oli haji kaweesa byenjogera ateka obyanga bimanyi kati ayinza kusaala yekka n'asaala swala eriyo eitha asaala ssatu ku zuhuri oba asaala mukaaga akowa mukoyiraga nti bwe ntunuulira gundi yazze dda ali afulumye nze nazizza gwaki n'asaza eswala ye ng'asaliza kwoli bwe munaakula mujja biraba bye tunyumya eno gye tuli si wangu kakulu asomba ali bwekirindi beridda oga nti oyo omuvubuka yazze namulese afuna wuzu asadde amaze nze ndi ku ki kyovuka asalamu eswala ng'okuze yayayayaya kyobulaba omuntu wa wano bamubalira emyaka nkaaga nansanvu wegiggwako kola kati byoyagala saala waahidna ila ibrahima wa isimaila antahira enaalifu gyolaba yasigalawo kyalibadde tahirani nunne tebagikweka newasigalawo alifu antahira baitiya semairi nejja kitaawo enenju njagala ebeere nga ntukuvu teriiko ssabo teriiko balongo sijagalako ki irizi saagalako irizi antahira baitiya enju yange njagala ebeere nnyonjo mugionje si nyonja ennyonjo eno eri zaahiran hisiya wa maanawiya ennyonja erabikako n'etalabikako ennyonja eno eya bulijjo kwera n'olweyo kukuula buki kuyonda obuntuntu ate ne munda eri njagala ebeere nyonjo njagala ebeere nga tekuli mu tawhidi nyonjo sijagalako bifaananyi sijagalako ki era kizibu nnyo okusanga ku kaaba nga bataddeko ekifaananyi kya kabaka oba eri bwakabaka bwe bufuga saagalako kintu kyonna kiri haramu njagala enju yange ebeere nnyonjo saagala kintu kyonna kakati tubuuza kati jjajja bulayimu eno gye yali yategeera atya nti abantu bagenda kukola shiriki kuba enju mpya shiriki yamulabako ojjukira bwe ekyamuleeta eno teyamala kwasa masana mugali tebaleeta ebintu byeri gye wava ne babisa kuno ewammwe gye wava eri okujja eno
wavayo ne bakuba n'omuliro ne bakwokya ng'otemya amasanamu gaabwe tebaleeta amasanamu abantu wano nga bwe waveeringa amasanamu togamatira na wano tebagaleetawo simanya tuli ffenna oba nedda njagala enju yange ebeera ennyonjo tebagiteekamu kakiki ani alina amaka amayonjo ku ffe kungulu gatukula naye munda mulimu ebikunta Alice tiwasikira ku kitaawo tolina kikunta yali musiraamu ayani yasikira ku kitaawo wanatana sula kikunta ki Suleiman tebaba teekako kikunta tebakibawa kale mulimu amaka agasiraamu si mu kifo ky'ekikunta nga bateekako suuka ngeri gye tuziikwa mu suuka ekikunta kyabeerako dda eddiini yaffe bannange batuziika mu suuka si bwe kiri ate ne batuteekako ki azze mu bigere by'omufu ne bamufuwako bwe muteekako essuuka tekiyitamu olikiteekako nga jjajja waakulaba lwolimanya nti tekikola antahira ebintu by'ennono tebabikyusa binonoozebwanga bwe baabisimba omuganda bwagga nti weesibe bbiri toyinza ga weesibe ttaano zisigala bbiri paka yaumul qiyama bakasiba bafundikira kyekibali tekifundikwa antahira baiti anjagala enju yange kugitukuza bagitukuze muki munzikiriza n'amaka gaffe geetaaga okutukuza okyaleewa omusiraamu n'olengera akatanga akatangira ebizibu nga baakafumitamu ne kabanga ennyama y'okumuti omu enjoki nga kali omuwankaaki kibiri yo yashaali ennyumba eteekwa okubeera ng'etukuzibwa tugijjemu abalongo tugijjemu ebigali tugijjemu ebikunta ebimukunta nabyo antahira bait obulira bw'abaana njagala enju yange eno kugitukuza lwaki litaifiina kugenda kubeerako abakola ki njagalako bagyetoolola kwetoolola bwetoolozi subhanallah kyekyakuweesezza oli kyeyagala nti ziweekayo kyekyakuweesezza miliyoni abiri nti ogenda miliyoni abiri kwetoolola buno bofiisiza ku ofiisi zo n'ogulayo akaswaki n'akalaadi ekyobulaba abantu abatanina kusiramuka atuuka emakka nalaba nga sente ze yazoonoonye kiki ekyakozi nti kwetoolola bumala bajja kusalako enviiri swaffa ne marwa nawo oddukewo umra musaawa emu oba ogimaze eyakujja mu amerika saawa emu ogimaze wetolodde swaffa ne marwa bakusalako enviiri basi kyawedde dda kyekyatulese okuva mu amerika nti ne mu russia kati tukozeewo ki wamaze obimaze byakuleese kati tandika kulaba maduuka nabantu gula emiswaki kyapati lya ibada ekoze ki subhanallah yasaawa emu kikiti yennyonyo osuze munaku biri opangisa nti byawedde dda byonna kyekituleese wano kyekyo kyatuleese nibagaye mathabata linnasi teryagikoowa naye buli wokola ekintu nga tukitegeera kyabulabe nnyo otuuka n'okubuuza nti kati batuleetedde kiwano naye ng'olina kyokoze mu buwangaazi bwo kinene kubanga okoze omulimu gwennyini bamalayika gwe bakola mu ggulu walbait almamur allah alayira ennyumba ekolebwako umra buli lunaku bamalayika emitwalo omusanvu beetoolola eyeetoolola tagenda kudda paka yaumul qiyama nawe bakugambye nti gendayo weetoolole oba okomwaku ogwo komaawo byayagala bikolebwe mu nki mu ggulu beetoolola ne ku nsi jangu weetoolole
teriyo ddiini mu nsi yonna yeetooloola okuggyako eddiini eri eki inna ddiina inda llahi lislaamu abalala baleke bakole ebyabwe teriyo ddiini esaalira mu safu okuggyako eddiini eki bamalayika basaalira mu safu ne kuno ku nsi kuliko eddiini esaalira mu layini byebikolebwa mu ggulu ebirina okukolebwa ku nsi lwaki tebwenyumiriza waman yabtagi ghaira lislaami diina aliroonda ekitali busiraamu nti ddiini falan yukbala min alirugwamu wahuwa fil akhirati min alkhasirin bwetulituuka eri bannaye mugambe ku bantu bammwe bajje mu kintu ya yuha allahina amanu ku anfusakum wa ahlikum naara ayagala okuba nekitaawo ne maamawo nga wali obaagala nnyo tandikira wano opo bakolako omulimu bwe banaaba bateredde mujja kuba mwenna allah tagenda kwawula baana na bazadde bagenda kuba ku kyalo kimu mu disitulikiti emu obakitegedde agamba nti enju yange njagalako emirimu esatu li taifin njagalako abaki ataifin atawaafu lmaarufu abamu bagamba ataifin man ataahu min ghurba njagalako enju eno egenda kubeerako ataifin abagenyi abagenda ogikyalira walaqifin almuqimiina fiihi abatali bagenyi ejja kubaako abagenyi n'abaki n'abataka nsi awakiti nagamba jaalahu linnaasi sawaan alaqifi fiihi waalbaadi abataka muyo n'abebweru abava ewala bajja kujja wano naye saagala abava ewala basange nga mwajoonoona oba abava ewala basange nga mwaterera baleeteko zaala njunjagala ebeere seefu itaifiini walaakifiini njagala bagenda okukolako itikaafu itikaafu ibaada naye nkulu okutuula obutuuzi n'ogamba nti ŋŋenda kutuula mu muzikiti eddakiikaana lillah itikaafu teriiko oba lunaku oba ddakiikaana oba haafu yasaawa oba kikigwe kasa obudde niyayo nebuleeta nti mu muzikiti ŋŋenda kubeeramu eddakiika bwezi hazi ibaada muli mulungi okubugiriza ebifo bya allah bino kati njagala ekifo kino kibeere nga bwe kitaggwamu bantu kijja kubaamu abagenyi n'abatakansi ba wano waruka isujuudi kijja kubeeramu abasaala buli saawa waidh qaala ibrahimu jiburayimu bwe bamala okumulagira ebintu ebyo n'agamba rabbi mukama wange ijaal hatha baladan aminan nga bwe kigenda okubaamu ekibuga abatakansi nga bali n'abaki n'abagenyi njagala kibeeremu emirembe emirembe tugisaba waani almumin amina allah yagaba emirembe walilahi lasmaau lhusna allah ayina amanya amalungi fadiuuhu biha mugamusabise ani ali atudde mu makaage n'asaba edduwa ya jjajja Ibrahimu egamba ai allah rabbi jaal hatha baladan amina nsaba ekibanja kyange kino n'enju yange eno tugiwangaliremu mirembe ani yali asaba emirembe mu makaage ng'oli sirias saagala bino byakunnimba nyoga nti ai allah mu nju yange muno nkusaba emirembe nga mpita mu linnya ly'omumin gwogaba emirembe nange mpita mu linnya eryo buli allah ayina amannya ge batubulirako mumeka si gokka gaayina wabula ago ge batubuulirako buli kizibu kya muntu ku nsi kiyina erinnya kyaga nti noonya mu mannya gange eritebedde mu kizibu ky'olisabise naye ffe wano bwe tuba tusabisa amannya ga allah fujjo jereere mu ngeri ki ali ayinza okuba omujulizi mufuna yagakwata mu mutwe n'agamba walillahi lasmaau lhusna fadiuhu biha bwe njogerayo no sekasomesa abantu bwe njogera erinnya lya allah nga muddamu wallahu llahi la ilaha illa huwa
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن تبي يا إنا بالين تدمري مدوا بيتيو بني دسي بتوكزي شيخي والوان ناقة أكمني يقولون جناتي كأكون أكانو الرحمن الرحيم الملك أخي الكريم تري مدوا أولي سريا سدالو إني رجالي ويكوتي كنت أي الله أنت المؤمن اجعل هذا البلد آمنا أي الله قوك وي مريمبي أوانغ ونجاقر وي مريمبي أني يالي ينجي دمو دوكالي ناسابي دوكالي بريمو مريمبي وبابو ينجي ربو ينجي Se fujo riri mubakuru ba famu golita mbere. Yes we tukola je biri na yesibwe bitu babiraga obikola. Amanya tugalina. Assalamu salamu sinya ya Allah. Allahumma anta salam. Ne yani yali atudde wakanga asaba mirembe nga asabi salinya mirembe. Wali kufe. Hani yali atudde watudde nga yagala Allah amusonyiwe antal ghafar ghfirli waloka malaya kanaka sobezako ai Allah ghfirli nsaba kunsonyiwa obo vunja kakavunja gani wedireka no chima no so o mazo Allah akbar Allah akbar shada la ilaha illallah ulikuisha ulikata ina chakoze no malaisha no sala ni baadiya roga bismillah kati njagali nchakalala kano tunda kakola ko tawbo kunganya Allah tuyu yera kada kula bano tetuyu nyisabagambi atugambi amanyanga ina aine kizibu toyina kizibu munsi kitaina linya aha ij'al hadha baladan amina bano bategera Allah injawulu iri wakati wabano naffe tifwa mutegera وما قدر الله حق قدره الله تتوام متجيرا مبتوف واقم متجيرا أبا متجيرا متفوب متجيرا تباينا جبات دكيرا برايم مموري دين سونغ زيزون ناز زيرياني تاينا سيكا غواي سي نيجو واتو نايتا سيكا توسابا نسيكا نينا أبدا وناعان تباينا بيزبو ويندي إنغاني إنغاني غوغو باتو غامبا تكوغو تويتي مغوي Now olichizibwe eri banno. Ebiyo byotuddeko. Teri yo seka kubagamba kusabira abantu maduwa. Sigaye nti okuyita seka kusabira ekibi. Buli omwa yetukidde. Allah munnyonnyole kuba woyina byatasobola kumunnyonnyola. Wabadde mu lukwo mwegasse ne maama wo ne mutakitaawo. Alemedde mbintu. Seka kigwono kigambe ekyo. Kikulumiriza. Ugenti zeka tulombe duwa tuata mzee iwano. Na ya Allah tuwe ina nsonyi. Tosite kufati wa nsonyi. Ay Allah. Nalina wana bangini tuta mzee i. Ni hitu tunule mwibi ntu. Tituchi eba kaa. Tituchi. Pada kupike ya atulu. Allah tumukwati wa nsonyi. Umusaji yata abantu chenda mumuenda. Irana ye mwenyumie. Ya ingire jane watu ya ingire. Hei. Gwe wa ukata tata oye kaa. Simanyo ulia sigeni mubate aliwe gerezi haji wolemera kunsinga tropa abana bakutunulya kibulungi baso kani babata chaina ku mugaso ate bintu abirinya tabivwa tumuyiye ehe abana buza batu wagala ulabanga abakaba ninga gagonya gagonye bera mazi nebyane kulukalu we kulengera neganyiga agavemu ekwetegereze nga goloze ekaba boyita okumpi mwowedde ijal hadha albaladan aminan ensenu enjagala ebeeremu emirembe ekyokubiri mulimu enjala abaana bano waruzuku ahlahu min athamarat abaana bange enjagala balye ku fruits enjagala balye ku biki subhanallah laba wasaba ebyokulya n'asaba n'emirembe kubanga mbutuufu we mubeera nga mulina ebyokulya nga temulina mirembe asabye ebintu ebikulu mu nsi bibiri athamarat abaana bange wano tewaliwo thamarat bibala sibiraba mbadde nsaba babawe ebibala gwoba oyagala obugagga obusabani yirize akulaze gwe balina okusaba ebyobugagga n'emirembe
Bwe yagala mirembe ewaka, bwe yagala byakulya ewaka. Njagala otuwe mirembe mu kitundu muno mwe tusenze, otuwe n'ebyokulya mina thamarat ebibala, kubanga inaskantu min dhuriyatin biwadi ghairi dhi zar'in. Ekitundu wano wentadde obutaka bw'abazzukulu bange sirabawo kisigwawo. Kati nga bwe twali kisigwawo, ate innaka ala kulli shay'in qadir, tulina kikulema nkusaba abaana bano abagenda okubeera wano. Kyokka agamba abaana bali babiri, Semaili nani naye aina ali optimistic nti mu maaso eyo nja kufuna baki abaana bajja kubeerawo. Aina essuubi aa gwe tunuulya jjajja Ibulayimu oliko edduwa y'abazzukulu bo oba zirindabo olwange. Abazzukulu bo mu dduwa z'osaba obasabira, Ibulayimu bali bakyali basatu, ye omwana ne mukyala we. Agamba abazzukulu bange mbatadde wano, ninjagala bawangaliyemu mirembe nga teri abanyagako ttaka. Kyoba ttaka bujja litumalako, wali osabye edduwa ettaka lyo lisigaze, saagala wano abanyagako ttaka lyabwe. Ate njagala babiri n'ebibala, wadde ndaba waliwo eddungu naye tolina ky'otasobola kukola. Naye nkusaba, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, gabiramu abo bokka abalibeera bategeera Allah n'enkomerero. Kitegeeza ki? Asosodde abatasaala bakoze ki? Qala Allah n'agamba nti waman kafara, n'abaana b'abakafiri nga bazzukulu bo nja kubawa. Gende Dubai olabe. Dubai waliyo buli kyobwakyo obono nifuna ebagagga yaga nja kubawa. Kasa babeera nga bagwa mu njuyo. Ibulayimu ye yasaba mu buntu bulamu, yasabira baki? Man amana, njagala bakkiriza bw'obaowa emirembe obawa ebyokulya. Alaga nti waman kafara, abakafiri ani n'abaliisa? Bajja kutawanya banno nga tebalina. Gwe okimanyi bulungi nti bw'obeera omugagga ng'ate ng'osaala baganda bo bakumalako eddembe, bw'oba okyagala genda osome suratu Yusufu olyoke otegeere baganda bo. Qala waman kafara, n'abaana b'abakafiri nja kubawa. Fa umatiuhu qalilan laifu, nja kujiba wayawano katono bagiriemu. Umatiuhu, nja kubawa kututa, nja kubacakazaamu wano laifu qalilan, obulamu bwawano myaka 8-9 ng'omugongo ogutandisa okweweta, bajja kulya ku laifu. Naga nti abo gw'oba wadde, naye nze nsabidde baki? Ensaba entuufu. Muzeeyi teyaga yaga nti njagala ogabire ki? Thumma oluvannyuma nga bamaze okulya layifu wano ng'eye Dubai, atarruhu ngenda kuba walawala ila adhabi nnaari, abo ba mu muliro. Abaana bo ngenda kubawa wano abakyakazi abali ba layifu. Si Dubai yonna, Dubai mulimu abalungi, mulimu abaki? Naye abagendayo batugamba nti eri wali bana. Mulina abaana bali e Dubai? Subhanallah, mubabuuzeeko nti Dubai eri etya ne Uganda? Bajja kugamba nti see kati haji, tetulina kye tujja kubuulira, tetulina we tukutandikira. Bakunyumiza eki? Tetulina ali mu kiyumba naye. Subhanallah, ensi era abantu ono yafiiriddwako bbaawe ne bamuwa omusaala nga takola. Wano weekiri ndowooza abakadde abayamba gavumenti mufuna ssente mmeka omwaka? Baaji kaweza bafuna emitwalo ebiri omwaka, ali mutya Allah? Buli mwezi mwaka shebu, ndi musajja mukulu njogera bye mmanyi. Omwaka emitwalo ebiri kasoba ine emyaka 8 wakendera mukulya. Omwaka emitwalo ibondoza kati babongera baba mwezi. Jazakumullah ezabakadde baba babongera mufuna nyingi. Haji kawesi ofuna wantu waliwo musajja ya rabbi ali muba wammeka kinana bawa mitwale ebiri buli mwezi
Buli mwezi. Mwe kona tuone wero satu tanga. Mtwaro kwota. Kikita yimkumi etano. Olwa buli mwezi abafuna emeka. Etano. Ee pa nyinji. Ezo kumusajjwe mukuru myaka 80 azimara wodi. Teba kuwaza abazukuru bakuwaza zizo. Myaka 5 zibasi. Jazakumullahu khair. Muzeyabeo. Sente nyingi. Ebyo bibyo bomanyi buzitu tumaali. Sente nyingi. Bwejo manyi muno sonywe badde manyi bifu. Jibawa wa mwaka. Na hizo nyingi. Igwanga lya fingabu lifanana. Waruduku ala humina thamarat. Man amana minuhum. Abakadi Ibrahimu. Abakuwa Ibrahimu yalikin. Waka abakadi yebo ka. Uliaks. Yasaba bajiteki. Onaga antia. Nja kuwa bonna. Mbachaka ze kuburamu wensi bali laifu. Laifu ya aba warabu. Obuchaka ze wayo wanoweri. Eri mubwino. Buli nseri wansi wenjube. Yagala genda Dubai ukora. Mwebana Uganda muzu kusireti ila mwebaze muzei. Aba jeko kateni. Ensi zagenda da. Zeze muulira. Okukola ki? Mwemu akata ndika jowa no. Ngani muzei akadi. Mwakazibula ensi okubati gira. Wali yomu na Uganda azanyira mwaseno. Ate mmani yu. Ne teriyo bafirika bannaffe baagenda ddanga bazanyireri nze nakomu okunyumirwa omupiira nga tuli ku bookocha bakkanu emyaka tegiyise bali baziki mwe mukola ki mwe kubasingo buwekula buli mwaka abaana bawalo muli ku buwekula yakubye buddu egolo munana ne mulekana banda mwe bali Nigeria bakano bokocha bababangida abo fubitu wako mako netubita netubuwa yonu mwati azanyira komu mwuchi premier yiki tuwali aki wapati batu wagala wagazi naba kongo wapakongo wanu wanu wana bange konga balu wana balu nako nabuba ina bazanyi mchiki chokate mufa ku TV buli unaku mubira munu unyayo ki netubula yo kada kubira ku musiza wa arabu tuina yiba na Uganda bali we bali abasamba abalam abisoke mwenu njitwa zaachi gwaachi ne yensi zonna zonna bazikulamu abazanyi bazikulamu abazanyi bazikulamu abazanyi kati batu wadde okutegeka Afrika Cup of Nations. Eh? Ni batu gaa tukole ebisaawe. Bulijjo mukubira muki? Bulijjo mukubira muki? Kati batandise gaa twagala kukola ebisaawe. Myaka. Africa Cup yatandika ddi? Kiwezezze emyaka egiwera ataano. Twali tugikyazizzaako wano. Mwe mwali hakajika weesa mutu tindira nti mwali ebintu. Mwali mukola ki? Kale no ensiza gunyuka da emizanyo jensi yonna wano busajja bwattu bukiprotiki bwe butuyambye ensi netutegeera ate babuuza ensi Uganda eri ruddawa kivula banga babo wane sente babasajja okujja yo Uganda abazungu wali watawulirangako ku Uganda ngagwe bwotawulirangako ku Guatemala World Cup hizo ziyambi abano kubagula maso na ulirako nti wali ensi gye bayitani Norway kati Norway be bali wanti bali nabo ba Norway kati ali omanyi Norway akiyita kibuga simanyi akiyita kiki obusisi si ogenda obuwulira noganti gyekali kati genda obuze mama wange omugambe nti wali ensi gye bayita Ukraine be baliwa kati omunyonyolo otya nti be bano
oba Russia balwana abayita bavubuka Russia balwana nani kale gemiza nnyo kati nga mwabavubuka mutegedde ebintu bingi fi bitakoze eki ogenda okulya nga olyawo balina nnimi nno sebo La Liga La Liga biebiki ya Spain omusanga atema bikata ali Spain yavuma banne twatebye yawatebye nani naga ndi na alhamdulillah alisogwa singo kumukasi okubuka macho kati gwa vubuka ko gwakuba kumupira bwachi temuva mu kwa masaza nabika nena na Afrika ne batatugula tugendi mu na Uganda akubira Congo akubira Mali ne bamala bakugula nti mu na Uganda oli Mali abe Mali bekalakasa mutuletera bano ba feria nagamba ekyagwe waffe kikyali kiwanvu ejjinja lyatutuulira teri amanyiwe tuli okujjako Allah buli omu ayogereyo omulimu omulungi gwe yali akoze litute otherwise likyatutuulidde atha agamba nti jja kubakombya ka adhaba nnaari wa biisa almasir obudde obwo si bulungi obw'okuyingiza omuliro nti ne mu bawarabu mulimu abajja okuyingira omuki bwe bawanga bawarabu bayingidde omuliro ate ndowooza baabaddugavu kuyoola buyoozi omuddugavu kuyingira ejjana alhamdulillah tujja giyingira tusaba Allah atuyambe kuba ejjana yakuyingirwa birahmatihi owulidde naye omuddugavu wa wano asaala eswa ya asuri nga tuli mu kuziika nga talina subiri sala magalibi naisha weekiri oba nedda owawuzunnukali ddala ddala ono tajja asadde lwakuba tuli mu kuziika teyasadde subuhi ne dhuhuri naye asadde asuri olwokuba abantu bangi ate ayina enkofiira n'akakaaya naye bannanga abaddugavu ba wano batukuba empewo okuswala tulijanaza ddayo eka ofune ekidomola okizingeko bulangiti okisaalire ddala eswala yo gy'osaala yeeyo gye basaala hale wano ne mmala neevamu ne mbaga nti enkya nga sinnasomesa buli omu atubuulya ebyasoma ku mufu simudda era mwenna mugamba bwaiseka enkya waliyo omufu yafudde tugenda kuzi kati buli omu yamanyi buli omu weebeereremu bw'obeera ku jenezo yogera ki fenna ate oba kalekaleko naye ate gye buvudde obusiraamu kati bugenda bufuna ku ki ku kitangaala mugweyo ku biseera musome ebintu ebitandikirwako bino eby'omujiji niye nowangala emyaka ananga ddala tosobola kuyimirira ku jeneza ya mukazi wo ne maama wo olw'okuba tugisomako amaggwe noga Allahu akbar nze ntunuulya abanega nti ono asaalidde naye wallahi talina kyasadde mbamanyi tubamanyi naye butabakola ki tuyita nabo ne batunyigirize musono olulyo omuga nti buvaamu otunyigira bwerere jjama bino bitukula tolinaamu kyo genda eri mu kiyungu mugira muli awo nodda nga tusitula abaana baffe abawala bamanyi ejjeneza abagenda otusaalira buli omu addeyo abweze genda ofwe webikke mukazi wakubikke bulangiti oyite abaana b'abawala nti kati nfudde mu nsaalire nga mpulira bye mulyogera olabe kye bagenda okukola Lumumba nkyadde ku muzikiti somewhere nga njagala abazadde bawerere abaana baabwe ne ngamba omuzeeyi omu nti fa muzeeyi nakka ettaka ne mugamba inawo mutabani wo nti kamada wuuli mugaa kamada jangu omuzeeyi wuuyo afudde inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ogenda mmusalira otya yayazina bwazini ne mukaaka kati okirabye abaana abasiraamu bwe batere bafaanana omulala akutama n'abeera nga ali mu swala asalira mufu oli musiimu omwana waakola ebyo nga byajja okukola ku bannyina ne ku baganda be ekintu ky'okuyiga esolaatul janaaza si kye kinene ekintu ky'okuyiga eddwa gy'onoosabira taata wo ne maama wo nga bafudde abaana bo waliwo ebintu ebitandikirwako سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون